Alright. Okuva e Kampala, Uganda, amanya nze Bomboka Edwin. Banyingidde ku the touchline. Olunaku lwaleero tugatunulira birthday yo. Birthday yo tuba tukubuulira ani azalidde olunaku olwaleero, ani gwe azalidde olunaku olwaleero, ogabana n'ani oyo amazaalibwa. Olunaku olwaleero nkuleetedde abaami babiri. Omwami omu ye musayi muto wa Manchester United gwe bayita Kobbie Mainoo. Amanya ge mu bujjuvu ye Kobbie Boateng Mainoo. Azaalibwa omwaka 2005, omwezi ogwa April, ennaku z'omwezi 19, lwe lunaku olwaleero. Era gwe azaalibwa olunaku olwaleero ogabana ne Kobbie Mainoo amazaalibwa, emnyenyi ya Manchester United. Ate omulala gwe nkuleetedde yo Rivaldo Vita Bomba Ferreira, musajja mukulu oyo ow'eggwanga erya Brazil. Yakyanga omupiira eyo mu myaka gy'ekyenda saako n'enkumi bbiri awo ng'atandika, era abanyikiddwa nnyo nnyo club ya Barcelona saako na club ya AC Milan. Kansooke nkuwe Kobbie Boateng Mainoo. Kobbie Boateng Mainoo ono ezaalibwa mu mwaka 2005, omwezi ogwa April, ennaku z'omwezi 19. Musajja yazaalibwa ku kaalo bakayita Stockport, mu kibuga Manchester, mu ggwanga erya Bungereza. Era musajja Mungereza. Club ya Manchester United yakuba emipiira giri 72, atebye golo ziri ssatu. Ate wetugendako club ya wetugendako ku ggwanga erya Bungereza, ettiimu enkulu, akubye emipiira giri 15, atebayo golo n'emu, naye nga so far akyazanya bulungi. Kobbie Mainoo ono amanyikiddwa nnyo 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 olwa dribbling skills zalina saako ne composure ng'alina omupiira. Musajja w'amaanyi nnyo nnyo, tumuyozayoza okuba ng'atuuka ku mazaalibwa ge olunaku olwaleero. Ate wetugendako ku Brazil, the legend Brazil oyo yakola erinnya club ya Barcelona saako club ya AC Milan ng'ayambala shirt number 10 saako ne shirt number 11. Yasooka ku shirt number 11, naddako n'ayambala shirt number 10. Ba Lionel Messi bagenda okwambala shirt number eyo nga abasajja abangi bagikoleddeko erinnya. Just bano balina engeri gye bagirabisaamuko ntonotono. Rivaldo Ferreira yamanyikiddwa nnyo kwa ku shirt number ye kwalingako shirt number 10. Bangi bamanyi nga Rivaldo. Gano amannya agasigaye tebagamanyi nnyo. Rivaldo ono musajja mukulu, yazaalibwa omwaka 1972, omwezi ogwa April, era ennaku z'omwezi 19, olunaku olwaleero. Gwe yenna agabana amazaalibwa, ogabana n'omwami ono amazaalibwa. Mu Brazil ono bamanyikiddwa nnyo olw'amaanyi ge yakozesanga ng'alina omupiira. Musajja yali alumba nga bw'aba n'omupiira aba muzibu nnyo, ayinza okuba shot okuva mu yards nga 20, 30, ekipa ali mu ggolo eka yagiwulira. Yalina nga obukodyo bwakola mu kisaawe, bangi balabanga Ronaldinho ng'akola obukodyo, naye ate ono omwami ali musufu nnyo. Yalinga alina amaanyi manyi era amanyikibwanga nnyo okubanga creatinga goal sako n'okuteeba. Ability eyo yali agirina nnungi nnyo. Yamenyikibwa nnyo nnyo kubanga akuba free kick, nga free kick bw'ayimya amaaso ga free kick awo bangi balinga batya. Omwami ono yali musajja wamaanyi nnyo, era ebyafaayo yabikolera ddala ku ggwanga erya Brazil sako neggwanga, sako ne club ge yazanya. Yazanya club nyingi nnyo, naye ate bangi bamumanyi nnyo ku Barcelona ne ku club eya AC Milan. Ngenda kuba mukuleetera awo mu maaso awo mu kanyomero kaffe kali eri ak'okumanya omuzannyi wo, ne tumukutulakutula ne tumanya ava atya okuba nga alinnyalinnya. Akanyomero kajja kuba kayitibwa King of the Game. King of the Game, tuba tujja kuba tunyonnyola omuzannyi ku muzannyi nga like tumuyinga ne tumanya yavaawa okuba nga ajja afuuka kyali, okuba nga afuuka ow'amaanyi, oba waali oba taliiwo. Nja kuba mukuleeta Rivaldo, ojja kuba like weeyongera okumumanya. Naye ate ebimu ku byeyakola mu mupiira jatize omwaka gwa 1999 yawangula Ballon d'Or eyo 1999, ne tujja mu 2004 nga Pele akyali mulamu. Pele n'akwata erinnya ly'omusajja ono n'aliteeka ku list ya FIFA, ku basajja abakyasinze okukyanga omupiira 100, n'aba nga amuteekako abasajja 100 abakyasinze okukyanga omupiira abakyali abalamu. List kwa erinnya lye kwala, era y'omu ku abo abasajja 10, omu ku abasajja 10 abatono ennyo, 10 nkankunyonyole, 10 abatono ennyo bawangula ekikopo ekya Champions League, ne bawangula ekikopo ekya World Cup, ate ne bawangula ne Ballon d'Or. Yoyo Rivaldo. Abawagizi ba Barcelona abamanyi ebyafaayo bya Barcelona, oyo mwami mumanyi bulungi nnyo. Yakola ebyafaayo byamaanyi nnyo club ya Barcelona, era natwala ebikopo bingi nnyo. Naye ate tujja kwongera okumunyonnyola mu kanyomero kaffe kali, the King of the Games. Amanya nsigadde nze Muboka Edwin. Ogwayo yenna asobola ali eyo, osobola okuba nga ocommentinga birthday yo wansi awo, netuba nga tujja tukubuulira wazaalibwa naani. Tusobola n'okumentioninga awo ensi nekumanya nti gwe oli wa muwendo nnyo okuba nga ozaalibwa ne star oba omusajja eyali ow'amaanyi mu kukyanga akapiira.